sayi obadde mu motoka naye nga kigambibwa nti ku ssaawa nga 2:00 abasajja abatategerekese gye bavudde bakubye emmotoka ya Kirumira naye nga kitudde eddakiika eziwerako abantu otandika okukuŋŋaana ku mmotoka eno mu kiseera kino tuli Bulenga bayitawo ku mukaaga Bulenga wano ku mukaaga era abantu b'owulira bonna aboogera obusungu bwe bubaliko beetolodde emmotoka naye nga kuliko ne poliisi nayo yatuuse dda kugundiko ku mmotoka eno okwongera okulaba naye nga mukyala wa Kirumira kigambibwa nti yafiiriddewo Kirumira yasigaddemuko katono naye era ne bamutwala mu ddwaliro tekinaba kakasibwa bulungi nti oba afudde naye ng'okusinziira ku musaayi gw'olaba n'ebyo byonna abantu bali wano bakaaba embeera yo bw'etyo bw'eri wano ebulenga naye nga abantu beetolodde emmotoka nga bagenda mu maaso n'okukaaba n'okuyisa ebigambo nga wulira ebisongovu nga bagamba lwaki abantu batiba poliisi yo yatuuseewo dda egezaako kugenda mu maaso n'okutangira abantu okulaba nga tebasembeera bulungi emmotoka eno naye nga banyiivu bazibu embeera bw'etyo bw'eri wano ebulenga wangi.